Kati oyo omukyala akulira ennyonyi. Nze yanyiiza. Era ne mutabukira. Ne musabba waakwo. Kubanga ate ku kantule tetubuulira ebyo. But ekyanyiiza kiri kimu. Waliwo abantu Museveni bajjawa ofa oba okusinziira ku bataata baabwe oba balwanyi oba ki. Tetukigaanye. Naye ekitongole ky'eggwanga we kiba kikuyise. At least yiye ebintu by'onooyogere ebiri sensible mu ki? Mu Parliament. Ne bano abantu balina engeri gye bamanyiira Parliament. Omuntu ne bamuyita ne bamubuuza waggulu otya UBC mbu natunda mbuzi. Mbuzi kika ki zino ziva mu nsi ki? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gwe ali ku mukutu guno gola basi mulala ye Haji Sulaimani Kivumbi omusomi weddua kola ku bizubu by'abantu ebyenjawulo omuli ebizubu bya business endwadde eziganya okubonesa tegerekeka nina n'ekyoto ekyemikisa omuntu kwempandiika amannya go ku lupapula n'ensuula lupapula olulikeddwa mu kyoto ekyo ebizubu byonna ebikuliko nebibeera abisidira era ngo yagadde okubeera ngo nsinkana ujja kuyita ku namba yange ya Airtel 0752226137 ni wa M7 Jajja yes ennyonyo ogiwulira ennyonyi njulira nalima nyinja kusanga topic ye mpisi kuna yino okujja wano nge ennyonyo ekutta kati we kalakasa okabira ennyonyi ogamba banayo anjagala bana Uganda bajiveeko omukazi wa mulabi namulabye yawandise balwa na gamba temunta wanya nyo sirina budde sirina budde banange njagalo bagambe kintu kino kitufu munsefu giba bali revolutionary gaba mu 7 time etuka nabanga mu 7 kubwongo bwe era bwalaba omwana anti yali wa mayombo engeri je yali ayagala mayombo ni akaja mu 7 abalooza nabanne bamuvudde kaka bakansebezo omwana nzijukire era bantu bangi nyo abali mweno government kwa mu 7 yera bila era tubira mu state house kutugenza omulaba naga Farida Mayanja stuka nagambo yali mwana wa gundi one yamvuge katwe na mufula RDC Farida Mayanja eva abera ki RDC so president aine amanyi agakulonda final channel nogenda mu kitongole no chikulira jjaho febo be baduko okuvera wero ne bekweka kati laba omwana yagan kali yajja singa yina mukumaka Kumani? Rachi, what go away from Rachi Jajjawo ya tiolu talu. Ya duka baveru, baduka paka mkono. Aha, kala toi ya yagala, muka vumenti wa muwechi. Fu wakola chi. Na ye, katoyo mchala akulire nyonyi. Nze ya nyiza. Ya ne mutabukira. Ne musabba wakwo. Kumanga ate ku kantule tutubuli yevyo. But echa nyiza chiri chimu. Waliwo abantu Museveni bajjawa ofa oba okusinziira ku bataata baabwe oba balwanyi oba ki. Tetukigaanye. Naye ekitongole ky'eggwanga we kiba kikuyise. At least yiye ebintu by'onooyogere ebiri sensible mu ki? Mu Parliament. Ne bano abantu balina engeri gye bamanyiira Parliament. Omuntu ne bamuyita ne bamubuuza waggulu otya UBC mbu natunda mbuzi. Mbuzi kika ki zino ziva mu nsi ki? Mubende mero goti ze twasoma. Ploti y'omukampala ogimanyi? Ploti? Gwe mbuzi y'omukampala ogimanyi? Ploti z'omukampala ziri mu miliyoni dollars n'ogamba nti watunda mbuzi. Namaana amuwa wa minisita muganda wandulu mwenda. Ine tusirika. Ne bayita omukazi wa Mistiru Hoteru. Ne bamubuuza ebyapa bya wano biriwa. Basooka nokola bali. Byajja. Biba byajja. Ebyapa we bijja. Kitegeeza ne mu land board byajja. Teriyo provision. So, waliwo omuntu akuddamu ebibuuzo ng'akugamba onookola ki. Oba kitegeera. Nga bw'onoosanga omukazi. Ng'ayina omwana nga gwe wayingira mu nnyumba ye. Gwe wafumbirwa. Nojja n'obuuza akaana amata agabadde wano kaganga nywedde.
nga kaliwo kusomoza to provoke chi you botunuli omuchala wennyonyo ono engeri jaddamu ebibuzo ya kumanyira committee nti munankola chi chitofu mu 7 ya mu appointinga tata we yali wa DP nga MP Nseveni wagena munsiko. Akasenteke na ataniko kafisanga akaweleza balebo muchi. Munsiko. Mungeri nyangu twani mukute mukulya munsoro ku. Government nemutegera nebamu bamanda wano ku cementi. Government yamutegera. Yobate nemukubola okufandinga ba Museveni. Kati yenyo pebako no mwala jakola chi. Jaina nenga ne family ye ya manyi ya sacrificing ebintu bingi babutulike yo muchi. Munkula yabwe but bogenda mu kitongole bwe kiti kiwa ku kitiibwa obo kitegeera kubanga tuyinza okutuuka ne twebuuza waliyo mu economics wetusoma e company nga ebaawo nga tekola magoba bakikiriza naye nga ekyagitekesaawo for image nga bola bantu kati Uganda UEB ne wekola loss. Tituinza bonga tituina masanyalaze. Kati ya Bulaaya train newe zikola losi. Ziri noko bao. Zino bao. Mwekonomik siwa chikiriza. Imeji. Na yate, walione chewa kiriza mwekonomik sosobolo kola company. Nga senga oinaba ntubanja abata ina mirimu. Ngo ya galaba wa mirimu. Nenga sikola magoba. Kati Uganda Airlines wa nzo kujikola company. Nge eriwo kuwaba na baba ntumichi. Mirimu, no kupalinge yes, waliwo msajja omu yalina government. Ni mamugamba abantu nga basusse obutaba na mirimu. Nateekawo campaign ya kusima myala. Ndi agenda kuleta irrigation. Buli muntu nga alina omulimu. Buli omu n'asima. N'asima. Webaamala sima ne bagamba kati irrigation yetandika ddi. N'abagamba abantu yaka tebalina mirimu. N'abagamba emyala bagizibe. Never done one of the name. What did they want him? Mazi never you want me. I was employing them by the name of him. Navaga was named Yara. Baljimadi is an aga Jimujiziki to finish technology, Katemiara Mujiziki. In the process, Yariava, what demichi? Emirim. Kakatuins of Gamanti, Mumiaka Jam 7 years of creating Emirimunga. Initially, Sigua Kufura Magoba, Kuanga company called. Losses. Toinza jibbe nchimakinga kunyonyi ndala zosanze unge hiyo mpia. Uganda Airlines. Misala janyiza nyara. Ya yeah, Uganda Airlines yeta gana mtu wali patriotiki. Ngali above salary. Uchitegele. Na Captain Mike Mukula. Aha. Nti you are above self. No gama msaje wa mkwase njini mugaga. Tatieta ganyose. Tomanya. Neda. Mukula kubugaga wabadekeba. Kubugaga siwe ule tulo mtu wabuta ba. Eri aba gaga atenga jiyakomo obugaga n'okubbennyo kanjogere kyange kya mukulu mukulu abadde Captain Mike mukulu tumusomyeko byafuuka nalinyalye nsuubira nti wo mukwese kya Uganda Airlines akitwalanga prestige sigala obutayagala nnyo sigala nti kituufu naye siki sigala nti kuba mukulu siye mukulu ennyo era siye mugagga ennyo Mugaga, nesi ya mugaga nyo ntitai. Awagaga jebalingi rastiru chilichi mulimu. Captain Francis Babo. Babo yo mulaba Eliasiru kwa goya mkuba akaru. Umanchi ya Muganda. Eliasiru, Babo ya gamba angalu kwa gazo kwa simba wabu. Demakere yeti katibuke na londo mupangisa. Kape ini yeti ya uka. Eliasiru kwa goya gamba Babo. Tukuze batu gamba uli kapteni wanyonyi. Waliobo sizi. Fete tuwagalo ojitwale walala. Tuwagalo ojijevuja kutaka. Esitukemo ojizeo. Nga babayi menyonyi. Ata wakaluli ya tulawa kafena. Tuwaga uwa. Kaluli tukaweli yasiru kwa. Kusati vatiaji. Chogamba ya tule etenyonyi. Hey. Netujiteka. Awe netugamba babu simbula. Kwa mula wakonga haifuge nyonyi. Haa mpulira linyari. Iye. Hakati kigambi ti. Bato Eliasu ya mugambo bando na lido uzuwa kapoteni. Kapoteni wa mwamajie. Wanyoni. Yes. Hey. So, ebya bintu wa bito yabikolachi. Webiri. Webiri. Sagara nyo bana Uganda, batulowoze se, nti ate tufebye nyo. No mtu watu manjira tetusaka kolachi. Omotialo nebye unyisabi inji. Yavayo nebaga matayina adoro, papula adoro, wakali mwezi. Watu omojiji.
olunaku ezibidde olwaleero nga digurii erabise okuva emakerere yagamba yabula naye yabula emyaka 28 fe tugimunoonyereza ne tugikola ki ne mugifuna wabula contestation eribweti qualifications over commitment church seeing and experience commitment and experience yes qualifications so many people have degrees yes hakati awo tufunide obuzibu ne commission yani ya senyonyi ebuuza ki ebuuza ngeri nyonyi gyebadde etambula profiti oba qualifications kubanga wotugamba really tusobola okubuuza kajina engineer izi kajina ni engineer simani kajina si engineer na ye yunula teriwo eweri Katumba wamala engineer so waliwo omuntu bwalaga ali mu P7 narekera osoma natandika bakery emigati gwe nosoma notuka mwezi 6 sije miaka mukaga tatawo nabulwa sente za university oyinza okuddayo nokola mu bakery yoli we migati nayo lowoza okolanga ningo wezi 6 obanga omuyiga era okolanga omuyiga kati ku experience nosoma kyekikulu awo experience kati kyetugamba nti osobola okulaninga ennyonyi nga toli nnyo experience naye ng'oli committed kati omukazi ayinza okuba alina tiimu waka amanyi okukolagana how to lead a team to get profits ennyonyi yakatandika kati the question is sennyonyi ayagala ki nze sennyonyi simanyi kyayagala naye ne kosasi sitegeerangako kyeyagala kubanga kosasi eyo twagira abawano ku katundu anti kaiokukola leero omusajja sodi anti gavumenti eyinza okuba ebirudinga sennyonyi nti eminisita tukamu kati nebalowoozesa nti akola nnyo naye nga talina byakola ki byakola kubanga ojja laba kantuntu yanoonyereza ku Mutebire mpaka Mutebire we yafa katonto banna nze katonto kwenakoma okutegeera ebya sennyonyi nabadde sibitegedde ati kyegamba sennyonyi may be right but pulling wrong buttons tunoonyereza ku nnyonyi bukyankala mu bulimu corruption yagirimu oba twagala kumanya oba CEI na masters kubanga oyinza obanga tolina masters ebyo n'ebizibu yabirabye ndowooza n'agamba naye kiva ku ki ono omuntu ali qualified okukola omulimu guno n'atandika okutinkula anyway omuntu n'amugamba yakola saswa n'aseka nnyo kati waba sennyonyi alaba ng'omuntu eyakola saswa tasobola kufuga nnyonyi ate owe mu diddi gw'ayagala afuge eggwanga naye ddi lwe ndibeera naawe anti nze nkuwadde ekisampu anti ikona kubanga gw'oba ogamba nti ono omukazi tasobola kukulembera nnyonyi ng'ate yasoma jasa ebibuuzo by'otanalaba tokiddamu kati oba ng'owasaswa tasobola kukulembera nnyonyi ate owe mu ddiddi yeesonyiwe eggwanga ng'atalina ye akulembera anti kyegga experience kubaye Museveni yatandika yeye yatandika ate kusoma kwa Museveni tukumanyi yali asoma Tanzania n'agenda alwana mbwe Mozambique nga joli waliwo amuyise oyo gw'omwogera mukutanule ntalo omumanyi Museveni bamusindika kusoma Tanzania n'agenda mu ntalo Mozambique n'avaayo n'agenda e Malawi mbwawo naye yetegeka kuwamba Uganda yali akola training ya byantalo yakigamba kati yasoma ddi yasoma byantalo yasoma experience experience wali wasinga musomenyi okitegedde kyetuddayo ku kiri nti experience yakukuka mu ntalo ayinda gwatalwanye naye ate wokaddi wotambula na taito kati buli watuka kujjukiza ti saabalwanye naye yali pisi ne Museveni wamaanyi akyevuga Museveni ne kakwini k'ebungereza banywa ku musaayi gwe gumu saabalwanyi buli omu amukubye Gaddafi ge yali eyamulema katonda n'amuyamba n'amumujjirawo naye abasigadde bonna ku Afirika kuno ani gwatayisizaamu ayinawo munne bamuyita Paulo Biya Paulo Biya asiba ku kitanda Australia okuba Paulo Biya bamulonda abeera ku kitanda Australia nayegeza ombo waawulira nti bagenda londa awona sinakulo ne mukulonda bamuleeta akankana naye gwe gamba nti oyagala kujjako Paulo Biya
Wajoko tege. Allahumma salli yaunde jakule makamiru. Tugende Kenya. Mm. E Kenya wana. Mwatijiza ne Kenya. Sima nyimura biwa de Kenya. Sima nyimba kwa tichechi wa de Kenya. Kenya ya tulimba. Kenya ya Kenya ya tulimba. Kenya ringa Uganda. Africans. Yeah, African people. Basi za yero za kulo kutanga zitu wa nukoki. Elanga buvenu. Musanji oliwe ya gambi. Ningama na yeba isi mamuli komia dioko kukusobu bokisi. Na moto wakane Kenya. Neno ya geze mkoti. Nzeche Yewuunya chirichi intivesi jene Bobi Wine ila baluzi bachu zinga osa idienfu. Bali ba baba itachi. Electoral observers. Neranga bali kutimu. Observer wanesaidi. Mbako vyo observer. Ne Uganda. Nava nupu wona. Edaba asulaba manji babo dinga kuhonze kari. Nse wendalama msebe nene Ruto. Juhula wakukabia msebe Ruto nime. Kada wa NRM. Tuge ndo mjira komo koti. Teri koti ya nza saza muka lulu. Bagenda kasaza. Teba sobola. Na hilo dinga must accept. Neba Amerikani envo ibatu use. Bagenda muka mba accept. Kenya ya chukola luli. Tesobola au longo munaba mu electioneering ekisoka babadde bawininze uliriza Kenya ebadde wininze kuba byonna ekyabigikozeza bino ku dominating African business hub the biggest bebanene kati America ebatrust nze to my base zone za America bazi moving awali kakati nebagala akaluluka peace bawe guarantee abasubuzi naba business that we can be Kenya before elections and after. Era we bana usinga Ruto ensi ya sigareri kam ne Yewuunya salaida. Ati kwa labai bachi. Abantu bali nomo. Ne wa mulabye ngatwala mpapula zenga mabirizi kokoti. Na mulabye ne atutawanya kubanga tribe mwava banji. Ochitegera, they can't believe. But Ruto had mobilized. Yakola campaign wajita bottom up. Nga wale mtuwe mkwata. Nga wale ya Bobi Wine wano. Bwe yali. Nti gete gende mchi. Mparlament. Ne Ruto jiyakoze mu Kenya. Nti grass tuchi. To grace. Kwanga wano ba Odinga ne Kenyatta. Family engaga. Baina mitualo na mitualo ja square mile. Naba antube njini ya baba mi. Baba bali kumataka gawe. Gaba sikota babu, katinga uhulu. Bamu, bwa, newe ya londela. Ne president wensi na havayo na kuwagira. Yari ya muwagira, ya darova ya musiba katamba. Ya musiba katamba, because Kenyatta, after working with Ruto, ebyaba gata byali bizibu, bya ICC. Katuwa marobiko lako, wanongo obudde bugenda. Uhulu alaba angalitaya linze machi. Mangu. Ngata alaba Ruto amuwadde ye kumi. Chokate Ruto alinda yo nechi. Jukira ye kubaje lumu ya gamba nga bamazo wangula. Nti after this 10 years, even Ruto does his 10 years. Kati Ruto is been an experienced politician ahead of chi Kenyatta. Kwa Ruto by 1997 yalinga member wachi wa parliament mu Kenya. Nga ya mwai. Arab Moinga mwesiga nyo. Era Ruto yabadde anakyalinga Kenyatta muchi mpolitics. Kakati ko kamubala. Okitegeera. Kajja kamukola ki? Ka Kenya kambuza abuza. Kajja kamubala. Kati Uhuru Kenyatta watuka ku peak. Nachuzinga tribe over. Kino kye babadde bagoba. Yet yandibadde bulungi nyonga kati Ruto yakoze ki? Yaze. But the ancestral behaviors are keeping us in calling. The family and the family was in. We're talking about Katinga fe abagamba from grass to grass. Twandi ya gaderoto. Kizimu cha Ruto ya ambalo mujozi. Msafe ni mwena ambala yero. Nechikine chikazi cha Tanzania cha damu yero. Chisuruma. Mujozi ya ambala mufu. Yero, ati msafe ni kati president wa East Africa. Aleta inza kuleko dinga jomu gaga. Atenga mkulu mune.
Odinga asinga Museveni. Abata ulira biragiro viveno. Kulagamba Museveni. Museveni alabida Odinga mukulu ku Museveni. Kati atenga mugagga. Ataina support. Kakati yotomuleta ngo atoleta istiki Afrika oleta Ruto. Stafele kasiye njo mujisa. Nani? Ajagala. Abazungu. Kati bojipima. Owa Somalia ya Musabi ajiingiremu. Owa Sudan ya Mumala. Shikebi ya Zimbangudo mu Kongo. Eno bakolaganye ne Kagame biteredde. Aine chikazi cha Tanzania ya chibachi jira wa Magufuli chite mulisawa chumera wa Musaba. Kati eno Ruto. Bombi wali nechijata ne ndingo wakubie. Kati Ruto. Abazungu bali kwa. Abazungu watu waranga ya gara Afrika. Abazungu watu waranga ya gara Afrika. Ali ya lese sente nga abajeko financial strength. Onota lese sente Museveni. Alese unit ya chimanyi tikonge inala ntumio ni chenda muhimu. Nairobi ina tano, Uganda ina na mutano, Sudan, kati abalanti senga, Uganda, half East Africa, kebamu abantu milioni mbili ebeso wala Nigeria. Museveni abalanti. Kakati, na ye pese ligendo mukuwa. Uye pese tufu. Yeri ya diara Kongo. Uri ate ya limaze. Ati kechigendo mukuwa. Titi ya anti kugandye. E Kongo, shikedi mwana we. Saluva Kiri, okizati alimu mkwa wazamu sabba. Yale so we Somalia. Atoe we Somalia yeguye nyomu saba. Na uchimanyi. Kakati, Ruto juki la hafamu East Africa. Ochitakende, manya Ruto hafamu Rift Valley. Rift Valley ojimanyeyo. Kati Ruto waba wangude. Museveni kari akaluru wakaja juki la Ruto atuwa. Mukaluru na finitumuwa. Yaba rozi. Ochitegera, wesiba kono wali futichi. Tambuli da nyoko da final channel. Ochuhudia. Musaji, nitu ya radiso kogira. Yes. Mbokisi Odinga wa yabadaga. Haati chengkuga. Musabe ni nze kuchikwale Odinga. Kuwanga kufole ni police Odinga ni weyandi isemu. Era Musabe ni agenda malati is a senior president. Wanutamu president. Senior president ya ringa olaba Joe Biden. Aba mukadde. Musajoyo na ya tukoli. Aha, kati senior. Kakati Ruto. Mchitakede, katia Museveni East Africa, ajirina, chinalinga mba ne Bobi Waini, obute buomalango ogenda mbazungu, bumalengo iga African neighboring presidency. Okumala obute ngo ogenda mu Amsterdam, simanyo meeting abantu abali mu diaspora mu America, iga mu Kagame. Yo wa Ayogedde ku byagundi, penge penge. Yafuka mira na agamba ye kati uluva na uluwa alero ba mkwaso lutalo ne Musa jawe dumeza ya mpele zaka video na ngamba. Ayagala kulaba ya ngeri chijaru wajisamu haba kubavu gana. Echale mesa meza yo kuvayo. Kwa agala bantu ba mwagale bulisaidi. Meza ya buwaba tolina ya kuogelela. Nebu omutuka maso. Nga agamba faino chano uliwa amanyi. Kakati taina longa yange ne kapenge kati pengo omulaba eyo lono ya maanyi penge byakoze Buganda ne bakatikiro naye Katonda yamukola aina kala kitemitwale eki etano kati yebulina kuchayagalo tukako ayagala ekintu ekiri authoritative asoro ko nyangalumbu ye ochitegera ayagala akomewe Kampala anyumirwe ku Ichuli byenkola kuba byonna byenkola byayagala. Akimanye Bulaaya toli joga. Penge akuba kubo limuzza. Yalitandiseeko. Buli muntu oyagala okudda. Katikkiro akuteeka ku kidoga katikkiro njogerera ku musabbo oyo. Ne bw'atayogera katika zana obutabyogera but guest kya mu public. Kati ye kyakola guest kya mulwanyizi wa katikkiro katikati wekikutunda. Okomawo nga tewali agawa sajja kamengo. Nenga not necessary katikira agenda kogera nani? Nepe. Ate not necessary ambu penge walo na amunonya. Wabula, olwo kubanga baba wazo teke lia misuse. Computer misuse act. Kwa tanga lida mabega. Anti computer misuse act. Kakati okwege ndeliza ya gala kwero ongosa. Alaba baikiri tugenda maso. Presidenti, bagaga wa mukampala, speaker, prime minister, fetu tambula nga tetuli mujamu. Feba soka buliwe tugenda. Achimanyi ntitosua kujoga Bulaaya uli joga wa Kampala. Kuda final channel. Katuwe alabe muna bukaima. Kapinga uyu usungu kati alaba kaima yani. Kaima namorabi. Hei, na hii kaima ya tukide kumuwa suze mutia.
And say choose, you can make a name in just the pa. Jolink restaurant and bar, genda yo umulirewo, liye kusentezo, masa hawe chireka. Labongo art gallery, bakola arti, anga bayamba abana baliko obulemu n'ebizibu eby'enjawulo, genda yo bawagire. Haji Chivumbi ye musomi wa dua, obulemu n'ebizibu eby'enjawulo, okulaba anga omukubirako ku simu eyo, ajja kuba asobola okuyamba mu ngeri emu oba endala. It is the final channel B in the north, oba the president Ichuli, we out.